Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abambuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano, nsaba tukole ekikoowe ekya omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja kukolerera ggulu wano, naye ekyakuleeta kwe kusobola okubeera ng'oleeta eggulu ku nsi. Ebirungo ebyo eby'obulongo bwo obw'obuggulu butudde mu ggulu, era nga kye kyakuleeta okusobola okubeera nga ojjukira obutukuvu bwo, osobole okubeera nga oddamu okuweebwa ekitiibwa n'okuyimusibwa nga bwe wawangibwa mu lubereberye, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde. Weewaawo. Ebbaluwa ekadde kano egenda bw'eti, tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tulina essanyu lingi nnyo okusobola okubeera nga mutuuse mu kadde kano. Abaagalwa, yeffe abakuumi ab'obuwangiro obwa emmunyenye, era nga tuyagala okubeera nga tubawa endaba ez'enjawulo ku magezi ag'enjawulo ago ge muyayaanira okusobola okubeera nga mugattaganya wamu n'ekikula kyammwe eky'omunda nga muyita mu mayengo gano ge mwayiseemu olunaku olw'ebbiri ag'ekkumi n'ebbiri kkumi na bbiri oba ge muyita 12 12 ag'omu omwezi ogwa Ntenvu. Abaagalwa, nga Sseŋŋendo Nattimba nga we yeeyongera okubeera nga enaazibwa amayengo amajja, abaagalwa, kino kye kiseera ekituukiridde ekibayamba okusobola okubeera nga mutuukiriza n'okwezza obuggya eri ekikula kyammwe kyonna n'ebitonde byonna ebitudde ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, buli mwoyo gwonna guyina okukozesa olulimi lwagwo okugattaganya n'okwogera n'ebirungo byagwo. Abaagalwa, tewaliiwo myoyo ebiri gigenda kubeera nga gikozesa ekkubo lye limu, nedda. Mu ngeri eno tubaaniriza okubeera nga mugattaganya ebirungo byammwe eby'obulongo bwammwe waggulu, nga muzza obuggya endaba yammwe, nga buli kintu kyonna mu kadde kano kisoboka okusobola okubeera nga kiddizibwa obuggya. Abaagalwa, wali oyiseeko mu bulamu nga olaba osobola okubeera nga odda era n'osobola okubeera nga osobola okwewandiika mu ngeri empya, mu ngeri ennungi, era n'otuukiriza ekyo kyonna ky'oyagala okubeera nga otuukiriza mu lugendo lwo, era n'osobola okubeera nga ogabana ebyo byonna by'osobodde okubeera nga weewandiikamu. Mukitegera bagalwa? Naye mu kugezaako kwonna kw'ogezaako, kwonna kw'ogezezzaako mu bulamu bwo, n'olaba nga waliwo kw'abo abakuliraanye nga tebasobola kubeera nga babeera bumu wamu n'amayengo agakutuddemu, kubanga tebasobola kubeera nga bagattaganya wamu n'amazima go agatudde mu ndaayo, naddala abo abakwetoolodde. Lwaki babeera tebabeera bumu wamu n'amakubo go? Otandika okubeera nga weewuunya. Abaagalwa, kino kye kirungo ekibeera kifundikiddwa oba ekifundikwa ekiri mu ndaayo mu mutima gwo, era lwe lulimi oluba lutudde mu ndaayo. Mu kifo ky'okubeera nga weenaaza n'ebirowoozo oba n'empulira ey'okubeera nga w'oyawukana n'abalala, omwagalwa, leka ggwe kennyini obeere nga weeteeka mu ddemeezi ery'okuzuula n'okubeera bumu wamu n'olulimi olw'omwoyo wo ng'oli ku nsi. Omwagalwa, omwoyo gwo gugattaganya buli kintu kyonna mu bulamu bwo ng'obw'omuntu. Okitegera? Buli buntu bwo oba kye muyita element ezitudde mu bulamu bwo zinyumirwa era nga ziyaayaana okusobola okubeera nga zireeta amayengo eri ggwe mu kifo ky'okubeera nga zikuggyako buggya. Okitegeera omwagalwa? Era ng'obutaffaali buno n'obuntu obukutuddemu bubadde bukola kyonna ekisoboka okulaba nga bukwalirira n'okukuwanga mu ngeri eyo. Katukuwe ekyokulabirako. Okubeera nga ossa amayengo agakuwa entegeera ekuyamba okusobola okubeera nga osikaasikanya n'okubeera ng'obeera bumu wamu n'ebisolo wamu ne kkala ez'enjawulo wamu n'engalo n'engero ez'enjawulo, omwagalwa, kitandikira kuva mu nda yo. Kitandikira kuva mu kuyaayaana okubeera nga otambulira mu bintu ebyo. Katugambe nti omuntu omu asobola okubeera nga ayina okuyaayaana okubeera nga akuba ebifaananyi oba omuziki ogw'enjawulo, music ow'enjawulo. Ebiseera ebisinga omwoyo gututeekateeka mu lugendo luno era ne guteeka ebintu ebyo mu maaso gaffe. Kituyamba okusobola okubeera nga tugattaganya n'okuyogerezeganya. Omwagalwa, oyagala okufumba naye ate nga waliwo abalala nga bo tebakkaanya na kufumba naye ate nga bakkaanya n'okusirikako n'okubeera nga beerabirira. Omwagalwa, osobola okufunayo akadde n'osirikako mu kadde kano ate n'omala n'ofumba. Okitegera? Kitundutundu ki ng'ofumba ekikuwuliza obulungi? Wuliriza amayengo ago ag'essanyu nga gayingira era nga gatambulira mu, mu mubiri gwo nga w'oteekateeka ekyokulya ekyo kyonna ky'oteekateeka. Weenaaze n'amayengo ag'obusiimu nga oteekateeka ekyokulya kyonna ky'osoosootola. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna amayengo agakugattaganya mu lugendo lwo n'otambulira mu ssanyu, kubanga oba okola ekyo ky'oyagala. Abaagalwa, kino kitundutundu ku luyimba lwo olw'omwoyo, your soul's language. Wandiba nga oyagala okufumba naye ate ng'omulala akuliraanye nga ye takitwala nga kyamakulu. Kiba kitegeeza nti okufumba kitundutundu ku kabonero ak'omwoyo wo naye ate nga si kya mulala. Nabo bayina olugero lwabwe oba olulimi lwabwe olutafaanagana na lulwo oba olutafaanagana na lwa mulala nga bo bayagala kintu kirala. Mukitegeera baagalwa? Ebiseera ebisinga munyigirizibwa era n'ofuna akazito mu miwaatwa mingi n'obeera nga toyagala kintu ekyo ggwe kye wandiyagadde nga ggwe. Kino kye kikuleetera okubeera nga tobeera bumu wamu n'oluyimba lw'omwoyo wo kubanga oyagala kubeera ng'osanyusa abalala. Okitegera? Kino kye kikuleetera obuzibu okubeera nga tobeera bumu wamu n'omwoyo wo mu ngeri ey'obuziba. Okitegera? Eky'okuddibwamu kyangu nnyo. Yaayaanira okubeera nga ojjuza okwagala mu nda yo. Yaayaanira ekyo ky'oyagala, ky'oyagala kikole ki? Kisuusuute. Gezaako okulaba nga osanga obubonero bw'omwoyo wo wamu n'olulimi lwe. Olwo ku ebyo ebintu by'okola ebikunyumira era by'oyagala mu lugendo lwo. Okitegera? Kino tekitegeeza nti tosobola kubeera ng'oyogera bulambalamba n'omwoyo wo. Nedda. Naye kiba kitegeeza nti waliwo obuwangiro obw'ebifundiko obw'enjawulo ku mutendera ogw'enjawulo ogukuyamba okusobola okubeera nga ofuna okuluŋŋamizibwa n'okuyogerezeganya wamu n'omwoyo wo okuviira ddala mu kipooli ekikola obutonzi mu mayengo ag'obutonzi. Okitegera? Era ne kikuyamba okusobola okubeera nga osenvula ku mutendera mu sipiidi eya yiriyiri. Buli w'ogezaako okulaba nga okuŋŋaanya obubonero obwo, emisomo egy'enjawulo wamu n'ekitangaala kyabwo, omwoyo gwo gutandika okubeera nga gukozesa ebyo mu lugendo lwo, n'ofuna okutegeera n'okumanya. Kitegera? Mu ngeri eno tukwaniriza okubeera nga ogattaganya wamu ne maama wo, maama Nattimba, Sseŋŋendo Nattimba, mu mayengo agakutuddemu naye agamutuddemu. Yaayaanira okwagala kwo okubeera nga kukuyimusa. Omwagalwa, manya nti tuli wamu nammwe era nga tuli wano okusobola okubeera nga tuwoggana n'okubagamba nti muli bawanguzi era mweyongere okubeera nga muyingiwala mu kitangaala kyammwe. Abaagalwa, kibadde kinyuvu, kibadde kaseera, kabadde kaseera kanyuvu okubeera nga tuyogera wamu nammwe era nga tuyaayaana okubeera nga tukolagana wamu nammwe mu kaseera akajja. Abaagalwa, tubaweereza amayengo ag'okwagala n'essuubi okuviira ddala mu ddemeezi lyammwe ery'omwoyo. Yeffe abakuumi, yeffe abakuumi, yeffe abakuumi aba obuwangiro obwa emmunyenye. Nsigadde nze Kenua Anuahazi. Atenderezebwa agulumizibwe Ekitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu mmwe. Akuume.